mpuliddeko munnamawulire omu ku TV emu eyeggwanga ng'ayina byayogera ku Bobi Wine. Njagala tusharinge gwe nange ali eyampulira. Obaoliawo judgment yange yandibeere enfu. Naye gye binaggwera nja kuba ntegedde oba ndi mutuufu oba ndi mukyamu. Tujja meetingira mu comment yawo. Ombuulire oba ndi mukyamu. Happy New Year buli muntu yenna akatwegattako. Abafiriddwa abantu bammwe mu mwaka gwa 2022. Kitalo nnyo, kitalo ddaliro mukama abawe ekiwummula eky'emirembe. Abali mu malwaliro Katonda abayambe. Abongereyo akadde balabe ku lwenkya ate era babeere bulungi. Okugendako ku mulamwa. Ndabye munnamawulire ng'agamba nti mu Uganda temuliimu opposition. Ngere ngombo bwe yali etambula ku mulembe gwa Dr. Kifefe nti mu Uganda temuliimu opposition. Munnamawulire ono takomye okwo nayongerako n'agamba nti abantu betwalira byengo oludda oluvuganya government bali mu byabwe era bali mu nkwe. Banoonya we baliira, banoonya we bafuniramu. Njagala ompe view yo gwe ng'Omunnayuganda ali eyatuwulira ku mbeera eno gy'olaba. Mu kulaba okwange ebintu bino bye twogera oba omwami ono byayogera yabitandika mu gwa 10 October omwaka gwa 2022 gwe twafundikidde. Naye nga mu ntandikwa nga yakatandika programu eyo ku Baba TV yali ayogera ebigambo nga talina kyekubira. Bwe twogerera olwaleero buli kigambo ekimufulumya mu kamwa oba kyavaamu afundikidde avuma n'okuvuma nti muve mu byekisiru mutubaleemu amagezi. Okujjako ng'omwami ono muyangayi n'ekiruubirirwa n'ekigendererwa ekyokubaako position gy'ayimiriramu mu ggwanga lya Uganda. Bwe kitaba ekyo, omwami ono yalya 1-2 omwami ono ke yali akamulakidde ke kadde aliwe. 3 tayina ngeri gy'agenda kuliwamu okujjako okuvuma Bobi Wine ku TV. Naye nga tetwerabira nti omwami gwe twogerako olwaleero emabega kawo yalina ebimuyiribya Bobi Wine yeyamuyamba okubivuunuka okubiyitamu. Abaganda we wajja olugero ne bagamba nti gw'onyegere kyaddaaki abalumanyi bwe ruggwayo. Lyeri kuba tekeere enkeera. Olwaleero bwe tulaba bannamawulire bannaffe nga bano nga bagenda beeyongerayo n'ebigambo bwe bityo ne tutabaako kye twogera oba kye tunyega, lugenda kufuuka luyimba. Bwe luva mu luyimba kagenda kufuuka kamanyiiro kuba omuntu bw'omumanyi ennyo bw'oyita ewaali kome kafuuka kamanyiiro kati nako kye kagenda okufuuka. Abantu nga bano wetaveeyo kubagambako kwekomako olw'okuba nti tutya okubawa mileage mwogenda mwogera kafune mileage. Kale katumuwe mileage naye nga tumugambye ekituufu. Bw'oba ng'owulira oyagala kubeera ng'oduula toduulira mu nnaku y'Abannayuganda gye balina. Tomanyi bulumi bubeerawo omuntu bw'agenda ku ddwaliro nga tewali ddagala. Tomanyi bulumi bubeerawo omuntu ng'afiiriddwa omuntu we mu kabenje bw'oba nga gwe tonnaba kufiirwako. Tomanyi bulumi bubeerawo
ngo muntu akute kubo na agenda ku bank nga bamuwadde akakadde kalamba nini bakatemako omusolo kumpi gwa mitwalo 10 tomanyi bulumi atenga neyo gye mitwalo 10 kyejigendo kola mu gwanga takiraba tomanyi bulumi muntu bwayitamu nge gwanga Uganda nagambi leta gemya kachenda to pay a public debt atenga ne budget egendo fuluma era nayo ye nyini nyini ejja kubera ko kwewola notunulira omujega omulera omumba tutu nga imiride ku TV ko yali yogeredde ebigambo bya makulu ebitugattako na fulumi obulumi abana Uganda we bayina addamu kubala atanga ajobojja bwatunulira mbogalu bindi nga atalaba atega amagalo ngatunula balindo kolango mulambo gwe chikere bwadulira mu naku yaffe abana Uganda muyanga wali ofiridwako ku muntu gwe nenge ekibadde kimuto oba ekibadde kiwonya obulamu bwe ngekibadde kiwonya obulamu bwe mpeke ya panado bweti emu kujimuwera mu budde naye omuntu oyo natafuna mpeke yo mu budde naye nga buli lunaku agula ekintu kudduka kiriko omusolo buli lunaku nga bamugamba kugenda teeka ddagala mu ddwaliro noyimirira ku TV nobalata bwotunulanga ekikunnembe fe tutuule tutunule kubanga mwaki branding anti NUP yabahuligani NUP yabavumi katufuuka abavumi naye nga tubavumira ebituufu nandibanga njogedde bubi nga njogedde olulimi olutagwana kuyita ku mpewo naye ndwogera lwa bulumi bwennina na lwa bulumi bannayuganda bannanga abali mu mbeera y'emu bwe balina muyanga ebigambo ebyo byoyogera maama wa Frank eri gyali bwabiwulira nga biva mu ggwe awulira atya nga yafiirwa omwana we bakadde babaddaani kyeyune baluyita Nabukenya bwe bawulira ebigambo bino nga biva mu muntu nga ggwe eyali badde ng'omutegeevu gwe baalirabye ng'alimu ku katoola awulira atya bannange bwe mugenda ne mulya mulye naye empiina okubajjagala temubikubira mu bantu bwe muba nga mwebajjagala ebyebajjagalo byammwe mwebajjagalira eri temwebajjagalira ku mpewo kubanga TV erabwa abantu bangi do not brand Bobi Wine ng'omuntu atalina kyakola ye ne bw'aba afunamu aliddewo olya ye ne bw'aba afunamu yakatandika kati okulya kyogamba yali munaku nnyo nga tannaba kujja kwogera bigambo biruma bannayuganda oba ate n'ebimu ku bintu bye byafa emirimu gyafa takyayimba negwe bw'oyimirira ku TV n'ogamba oyo munnakatemba ali mu katemba leero we twogerera ani afuga eggwanga lya Ukraine liro we twogerera ni alifuga era naye munnakatemba mfundako ne mu funda ko omuyimbi dhani okufugibwa omulaalo alunda ente olaba ye afugidde emyaka egiwera nga yava ku muggo kati olwono abadde ayimba ebibuulira n'ebibuulirira eggwanga kankomene wano nandi emalamu ag'omu bulago nandi ku muntu omu abankumira atakumira mpeera abampeera omwaka omulungi kubatambulire bulungi newe mujja
data abongerere wo ebirungi rufukunya mwerabulonji mweraba.